Mwanawatata, mwanawadadi, finatu chumanyinti kampuni ezisinga musiyo na okore motoka, Volkswagen yesoka, Toyota neokwate chokubiri, Volkswagen ya gwanga area German, ate Toyota ya gwanga area Japan, na yoba Dutchmanyinti ate sige mawanga agasinga okore wame motoke nyenji, orunako orwalero, ntunolide amawanga kumi agasinga okufurumya emotoka musiyo na. Mchifo eche kumi, mulimu egwanga elia Russia. Egwanga elia Russia omwako gwede, liafurumia emotoka akakade kalamba. Nemi tukaro anamu esatu mwenkumi tano, mubi satu mwasatu mutano. Mchifo eche mwenda, mulimu egwanga elia Brazil. Omwaka biri abiri, Brazil yafurumia emotoka obukade bubiri. Nomu tukaro gumu mwenkumi nya, mwatano mutano. Mchifo echo munana, mulimu egwanga elia Spain. Omwaka biri abiri gwemwaka oguwedde, egwanga elia Spain liafurumia emotoka obukadde bubiri, n'emitwalo abiri mu mukaga mukanana, mukikumi, mukinana, mutano. Mchifo echo musanvu, mulimu egwanga elia Mexico. Mu mwaka biri abiri, Mexico yafurumia emotoka obukadde busatu. Nemi tuwaro kumina musanfu mukakaga, muru kaga. Mchifo echo mukaga, mulimu egwanga elia Buyindi, enojibakola tata. Buyindi omwaka biri abiri, yafurumia emotoka obukadde busatu. Nemi tuwaro asatu mumwenda mwenkuminya, mubina mwana mumukaga. Mchifo echo kutano, mulimu egwanga elia South Korea, jibakola Hyundai, Kia. South Korea omwaka oguwedde yafurumia emotoka obukadde busatu n'emitwalo atano mukakaga mulusanvu munsanvu munya. Mchifo echo kuna mulimu egwanga elia German. German ng'egwanga mukufurumia motoka eri mukyakuna, kyokanga German ly'egwanga ewali kampuni esinga okufurumia motoka eya Volkswagen. German omwaka oguwedde yafurumia emotoka obukadde busatu n'emitwalo nsanvu mwena mwenkumi biri mubina mwatano mwenya. Mchifo echo kusatu mulimu egwanga elia Japan. Japan omwaka oguwedde yafurumia emotoka obukadde munana n'emitwalo mukaga mukasanvu mubitano mwatano mumusanvu. Mchifo echo kubiri mulimu egwanga elia America. America josange motoka za Ford, eza GM n'ebika ebirala. Wabula omwaka oguwedde yafurumye motoka obukadde munana mw'emitwalo kinana mu ebiri mw'ekumi bbiri mu bisatu mu kyenda mu mwenda. Mu kifo ekisooka, egwanga erisinga okufurumya emotoka ennyingi siddala ly'egwanga erya China. China omwaka biri abiri omwaka gumuguka bweguti yafurumia emotoka obukadde abiri mu butano. China yoka yafurumia emotoka obukadde abiri mu butano n'emitwalo abiri mu ebiri mwenkumi tano mu bibiri mwana mu bbiri. Omugatte omwaka oguwedde biri abiri ensi yonna ngogigase yafurumia emotoka obukadde nsanvu mu musanvu n'emitwalo nkaga mu ebiri mu lukumi mu bitaano mu kinaana mu bbiri. Mwana wa tata gy'owangalira bafulumya mmeka?